Sweethearts, banane, today ngenda kubeeranga nkulaga engeri y'okubeeranga ununamu omukira gwa bbaawo, ekitegeero gwa embracing bulungi nnyo ekintu obeere ng'okinyumisa. Ngenda kukulagirako lino eryenvu lye nkutte mu ngalo. So banane, bw'oba oli mpya, tuula kalira kubanga olwaleero bye ngenda okuyigiriza birungi. Birungi abantu abamu temumanyi, engeri kazannyo kano yakaspicingamu up. Okitegeera? Obintu olina okubiteekamu obukodyo bwonna ne bisobola okunyuma muno n'anyumirwa ekintu. So ngenda kubeera nga nkulaga. How do you go about it? Engeri y'okubeera nga omukira ogunyiganyiga mukono ogununanuna olulimi n'olukozesa bulungi buli kimu ne kivaayo bulungi kye kiriwo olwaleero. So kalira, tuula, tereera mu katebe, mala okununira embola olwaleero. Hey, chachiriwo. If you're new, please subscribe, share, like, comment. Banange, ba sweetie. Mumpagire, ngina babere lao. Hey, mbagala nyo banala subscribe binze. Mikwano jange. From Qatar, Kuwait, UAE, Uganda, USA, Canada, like ensi zola so anazimalayo, but buli abanda ba mikwano basinyo soga dance joli mu Turkey. I have some friends from Turkey. Please ba sweet, I really do appreciate your support. Lelo ngino video majinsa badda, so today ngina kubeera nga njibalaga. Kyekiri wolwale, let's get happy today. By the way, I'm trying to complain in my videos in your mom, but they are very long. My dear, I don't even know what to do about that because videos are mkwano. I love explaining. Manjagana chituna chinyolo mutu na understanding. Are you get? So, wazi wanga pambu mkwano. Mami sonywa sonyi, but I'm going to work on it. Later, I'm just trying to see if I can make this video short as well. So, let me try to make it fast. Obuzibu wena byangwe yangu yatamugenda ku understanding a chemba meaning. But anyway, let us just go with the flow. Kandabe lero kigenda kuba kitya. So mkwano, obeera ng'oyagala embolo y'omusajja okujununa obulungi naye asobola okubeera ng'anyumirwa. Kino ky'ogenda osandika nakyo, ky'ogenda osooka okukola. Ogenda sooka ofuneka oil. Bw'oba ng'olina olive oil, use that. Me, I'm using this soaking oil. Okay? Bismillah. Okay? You massage your palms. Bulungi. Nose massaging. And it's very nga zi soft. Nga ruzino kubela nga zitukula nga zinabi zitukula bulungi nyo. Oshitegele omuchina nga na gogu naziza kogu tukula toge nda gwen nyala. Nga nose te kuka oil. Nezi vera nga zili soft. Oshitegele nga ziselela nga zija selela kumuchila. Mfuna. Kati deni womale echo, ate nechila oil, osoro kwa sa maybe olive oil, obo ina olive at, like oil ataina buzibu kubulambu, oshitegela, gota ina ako buzibu, guoko sa, oba coconut oil, any oil, mwachmani nti alibwa, oshitegela, atake na kuleta ako buzibu, yes, so womala, nishidako sicha kukwa tu omuchila, njagala osoke, wetege kengo muntu, chine chuntiba chipapira, uwa ya gachi nyume, tuina chipapira. Usovola okuchikola, ngena kubanga nkulaga style chi. Egendo kuyamba kukubela nge chintu uchinyumisa. Mfuna, usovola okubela, usovola mutandikira mchinabilo sometimes. Tugeza imiride, no kutama muko, no gununanga imiride. Chikolewa mu size mwenji. Usovola nga imiride, usovola kubanga iba sekubulidi. Wasobola okubeera nga atudde gwe n'ofukamira, asobola okubeera nga yeebase n'omufukamira wakati mbisambi, osobola okumuddako mu sayidzi, okitegeera, n'omufukamira mu sayidzi, okitegeera, n'obeera nga ekintu ekinyumisa. Then w'obeera nga olwedde omu, oyinza ofuna position y'omuyagala okukolera ekintu kino bulungi kinyume.
then wokwatira embolo ya feno bulungi nosooka n'ojogerera n'omugamba mukwano wakula embolo mukwano embolo yo banange erabika bulungi banaye nga nsongovu banaye ngaewuuma banaye mpo yanjagala ennyingire naye ate njagala kuginuuna mukwano owulira otya n'oyogera naye nga bw'osikinamuko kitegeera bw'ogi bumansinga bulungi bw'onyiga ogwomusuwa ogwo ogwowansi ogwomusuwa ogwo ogwomusuwa oba olina okugunyiganyigamuko kubanga guleeta obwagazi onfuna kati bw'omala okugiwana nga bw'oginyiganyiga bw'obeera nga engeri gy'oginyiganyigamu olaba omukono guno nga engeri gye ngutwalamu like this okitegeera bw'obeera okola kati nga kino bwe kinyigamuko eno weebati okitegeera ya like that kati bw'omaliriza ifo nga tonaguteeka mukama tonakola ki osobola n'okubeera okuddira engalo zo n'omulomansingako ko ku bisambi okitegeera ebisambi nabyo ne bifuunako ku bwagazi biba byongeza obwagazi nfuna so after that ogenda kuddira nga tonaba kugunuuna osooke ogunywegere mukwano walabaana eno waggulu ku kitwe wano wabeerawo obwagazi bungi nnyo oyinza osooka n'ogyayo olulimi nga tonaana gunywegera bw'oti okitegeera ng'omutunulidde mulekeraawo okubeera nga mukola ebintu bino ng'amaaso gazibiridde munnobeera ng'omutunudde mumaaso what ensonyi w'obeera ng'oyagala mukwano onyumirwa ekintu kino ebintu bya letse jenjene ebintu byakwezina mukwano tozibiriza bw'oba ng'oli musajja tozina muno ng'ozibiridde amaaso gakanule nfuna sweet kanzire ku kyatulesi amaaso beera ng'ogakaludde what ogyeyo olulimi lusongole olulimi olina okubeera nga nalwo olusenyezza in this motion okitegeera kati bw'omaliriza n'ogukisingako nga muno bw'omutunuulira bulungi nnyo okitegeera n'ogukisinga wano ne mu side nfuna then after that ogenda kuddira olulimi lwo olulimi olutambuze olaba kyenkola ekyo kyogenda okukola wano ku mukira bw'oti ng'ogukkirira naye nga bw'osikina okitegeera then neeno side okitegeera omale olutwala empola okitegeera kyenkoze okikola mpola okitegeera n'olulimi olina okulwetolooza omukira guno bw'oti ku kitwe n'okyetoloozaako bulungi nnyo kati oddira omukono ogumu nga eno bwe gunyiganyiga ku binege mpola kimwongere obwagazi nfuna mukwano then bw'omaliriza ekyo gutunuulire bw'oti naye nga bw'omutunuulira oddako mu side bw'oti okitegeera naye bw'obeera ng'onuuna omukira guno amannyo gano galaba tegalina kukoona ku mukira guno omumwa gwa wansi n'ogwa waggulu bye birina okukola n'olulimi bw'ovaayo kwomugamba ebbi kyenkola okyagala kikuyimisa nyongere oba ndekeraawo yajja kugamba bebi yongera okitegeera oyongere okukola ekintu kyekimu ajja tugagaye bebi nkwegayidde nzina gaana keep on ng'okyakikola okyakinyumisa nfuna then bw'omaliriza onjagala oguteekayo kogugendeko wala naye si wala nnyo togutuusa nnyo eri okitegeera
Ekitegeera bw'obeera ng'ogutaddeyo munda ng'eri olulimi luguzanyisa munda wano, naawe engalo zirina okubeera nga zirina kye zikola. Onfuna mukwano? Bw'okikola bw'otyo kati then eyo y'engeri gy'oyinza okugunuunamu. Kozi mwaga videos nnyimpi. Anyway, nina video gya mplanning okukola endala egenda okuba empanvu yo naye yo nja kuba ntaddeko koko omubisi nja kuba nkulaga engeri y'okikolamu. Nfuna first step, muno mutunule maaso, obeere ng'omulaba bw'oti. Oleeta obumwabwo, ogikisingekawo, neno, neno, olulimi. Okitegeera nga bw'osikinamu, neno side, omale, weetoolooze. Okitegeera. Omale ogunuune ng'eno bwo engalo bwe zitambula bwe zitibwa ogunuuna osobola n'okuleeta omutwe gwo nga guno omukono ogumu gujinyiganyiga gwo nga bw'omuwa onfuna mukwano naye ng'amannyo tegakuwonako only mumwa this kyekirina okukola amannyo tegalina kuwonako osobola n'okuddira olulimi lwo olwo ekintu ekinyumisa oddira olulimi lwo olaba nga kyenkola echo no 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 olulimi n'oluzanyisiza ku binege bw'oti kandi webinege byo bwabeera nga omusajja bw'oba ng'oyagala okukola ekyo kinyuma alina okubeera ng'atukula waba nga olaba nti ojja mwennyala muyambeko n'abagamba abasajja b'abaana bammwe era obeera olina okumuyambako n'abeera nga like oba okola omukwano naye tomwennyala onfuna switi so ky'oba olina okukola omuyambako n'abeera ng'atukula n'obeera nga tomwennyala kuba ebinege ebyo nabyo biba binyuma n'obibatikako kko mu matama katini wala kyenkola okitegeera olina okubinyiganyigamukaawo muli byo bibeera nga ebinyonyogerwa okitegeera switi n'obinuuna nuuna olusuyinza n'obutabibulizaayo n'obireka nfuna mukwano kyenkola bw'obizanyisaako olulimi bw'osikina bw'omutunuulira mu maaso bw'ogwana okitegeera mwana bibi wakula embolo mana embolo yo nga nsongovu manaye nga nnungi manaye wabala okitegeera omuwaana ebigambo naye binyumanyo lwakuba n'ebigambo bye mbasiina kukozesa wano nandi binyumanyo nnyo ng'okyo okyogedde obyogedde mu luzungu nombuuza you like it you like it huh okitegeera ebintu bwe bityo I cannot go there now sikulimba cause tebikkirizibwa naye nga nandibadde nkulaga bw'oba ng'oyagala okumanya bigambo ki mu luzungu by'oyinza okukozesa ng'oli mu kintu ekyo if you want to learn more subscribe then send me a WhatsApp message nja kubeera nga nkuwa obugambo bwo nja bukuwandiikira bulungi nnyo okugambibwa abeera nga yeebase bulungi nnyo omutandiseeko oyogere ebigambo byo biti newe biti newe biti newe biti mu luzungu kintu kibeere nga kinyuma like ha ebintu bingi oba ng'oyagala bimanya mukyala munnange ali eyo oba omwami ali eyo ng'oyagala mukyala wo bimugambe you WhatsApp me okitegeera nja kubeera nga nkuyambako so mikwano akaleero keeko tubadde mu mulimu gwa kubeera nga tunuuna embole eno abapya bambi musubscribing cause bingi nnyo bikyajja banaye buli lw'obeera ng'ozina munnoowo naawe like bw'obeera ng'ozina munno omusajja naawe osikinako mukyala bw'obeera ng'onuuna embolo ya bbaawo sikina you get my point sikina so bakwano kandi eri envu lyange maze okubalaga kye mbadde mwagala atayize mpereza meseji nja kubeera nga nkunyonyola ebisingako bw'oba ng'oyize sweetheart commentinga wansi if you want another one era ngenda kubeera nga nkola video by the way endala ejja very soon omubisi nja kubeera nga nkulaga nagwo engeri y'okikolamu ate kyo omubisi gwo gukinyumisa nnyo nekibeera nga kinyuma bambi omwami munuuna embolo ebintu mubijeemu ensonyi mubijeemu amalala munuuna embolo
abere ngali ku mulimu nga alowooza kimu ngalowooza ggwe omwana nuuna embolo oyo omwana nuuna embolo nga buli lwagikwatako alowooza mimwagyo obadde ki sweet ebyaleero byebyo mubeere bulungi nja kubalaba in my next video yes mbeere bulungi mweraba mbaagala nnyo mbaagala nnyo omwana munuuna omukira akusaba emmana nga bw'ogimumma mubeere bulungi ate nga bwe musikina Sebyalero byeba sweet. Bye bye. I'll see you in my next video. Please, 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 and please subscribe.